Kurula ensigo embi eyasibibwa mu Buganda n'esaasaana mu Uganda ate nga tugiva kumunga nga bwolaba omuntu bwali akatogo. Akatogo tosobola kakwata wakati kaba kookya mpolampola bali awo okutuusa lwokatuuka wakati n'okamalawo lwe lutalo. Tuddeyo emabega katono aba Amerika n'Abangereza baali balwanyisa Amin nga balemeddwa. Bagamba Tanzania n'ensi zaali zeegasseeko mu kuba ebibuga byonna oba Masaka mumalawo oba Kampala mumalawo oba Mbarara mumalawo oba ekibuga kyonna ekinaabamu obuzima tujja kukizimba. Naye essaawa leero tebakola kati tebakizimba. Ffe tuli redde okulwana oba tumalawo Kampala tumalewo nga tununula eggwanga lyaffe. Bwe tunaamala okumumalawo tugambe abantu nti Kampala yaggwawo nga tubanunula. Kakati ku ssaawa eno mumuzzeewo kubanga tekiba kya buntu bulamu omuntu ategeera okuba nti osula mu kizimbe naye ng'osula enjala abaana bo tebasoma gwe kennyini tomanyi ddi y'onaafa kubanga essaawa yonna okuuma kufa. Kakati kibanga ekintu nti oli mu Luwambe olina ng'ali mu kampu ya refugi nga toli mu nsi yo n'olwekyo ennyumba eyo eveewo osule mu tenti naye ng'olina emirembe. Nze kye kiteeso kyange. Sisobola kuleka bantu baffe nga bali mu buzibu obw'amaanyi omuntu najja naŋŋamba nti anti abantu baleke beebake. Gwe kyoba okola nti baleetera amazzi n'emmere naki balye banywe baleke beebake. Omwana wange ajje abeere mu situation y'emu ne muzzukulu wange ngulu kiki Bwana saliko nakufa kubanga omuntu era waba talina kyakulya enjala emutta. Omuntu bw'alwala n'ataba na bujjanjabi konna kufa. Kwegamba oba bwonna butego bwa mulabe. Kwegamba wabeerawo ate kino ekisobola okukolebwa omulundi gumu omuntu n'amanya nti ddala nunuddwa mu kununulwa ddala okugenda okwesimisa abaana n'abantu. Sebo genda mu maaso. Sirina bingi byakwogera bannange mwebale nnyo omulamu ogwo era nkakasa bulungi nti abawuliriza bonna omulamwa guno gubakutte ne guba guli ku mutima gwe gutambulira. Guli ku mutima gwe gutambulira kubanga ebintu byonna byomwogedde okutandika puroguramu yatandise. Ndowooza singa wabaddewo obunyonyi oba toyagala nabwo buyiteko bukuwogganire ng'owuliriza. Bannange toyanzeege awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne Nnaabagereka agerekera Obuganda. Akonda kunde Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne Nnaabagereka agerekera Obuganda. Sebo Buganda tebwasaba komekkereza puroguramu yaffe ey'olwaleero. Sebo Ssaabasajja Kabaka awangaale akazindaalo kako. Toyanze nnyo ebigambo bya Koloneri Lieutenant Koloneri Sali Lukolokomba akakasiza nagumiza n'agamba nti omulamwa guno mazima omuntu waba alina obulumi n'atabulina gusigadde gubateeterera mu mitima. Tweyanzeege tutuuse ku nkomerero y'enteeka yaffe kite puroguramu kakano naye nga tubakubira omulanga nti wetwogerera bino waliwo omuganda gwe bagenda okusaddaaka. Wetwogerera bino waliwo omuganda gwe bakubye akatayimbwa. Wetwogerera bino waliwo gwe batise mu ddwaliro mu bugenderevu oba International Hospital oba Mulago oba ani.
bannange twefungize, tufunye ku mpale, tufungize zigomesi, tubenga tuva mu buzibu buno, kubanga omulabe mwetegefu okutumalawo. Omuno ng'agenze n'akoona ku by'Epalesitayini, natunuulira Torofayina ng'Abaasi ali mu UN, bonna ne boogera, Waisrael n'avaayo ne boogera bawasiniganya ebigambo, naye nga nze omutima gusiriira paka nga bakulagako n'ebiri Palestine abantu ngamba yii Mukama Katonda wa Buganda, luliba lutya ng'ebintu bino biri mu Buganda? Bannange Abapalestine bo bali bulungi, bamanyi n'omulabe waabwe, balinako watono we balina, nti ffe tuli wano, naye Abaganda tulinaako watono we tulina. Kebere Masaka, kebere wa Abanalwanda bali mu nsi yaffe, Abaganda bagoba ku mataka, tuli mu kulya Katonga jjula. Tutunuulire omulabe n'obulabe we biva mu nsi yaffe Buganda, omulamo guno gusigale ku myoyo gy'abantu nga guteetera, tulabe nga tujja nnyaffe Buganda mu nvuba. Katonda ayagala nnyo Buganda, ensonga lwaki kaakano bagambye Ababorigini babatta omulundi gumu, babatta omulundi gumu. Neffe Mukama Katonda alina ensonga lwaki wakyaliyo Omuganda ayogera, wakyaliyo Omuganda gwe babba. Lukanama n'agamba ye nateeka obuteesi laadiyo ndi katubibba ebisiru. Omukulu yakuba essimu n'agamba nti bannange tebatubba lwa busiru, batubba lwa mukwano gwaffe gwe tulina eri Buganda. Naye banne tubasaba nti muleete omukwano gwammwe awantu awatuufu. Abangi obasonga olumwe ekisimbe kiri okwabikira. Abantu bonna abalina obulumi, eno eradio y'Abaganda gye bawuliriza, tubasaba muleete obuyambi, tubenga ebintu bino tubyokyesaamu ku busidi ne ku butambi, abantu nabanga babere nga basobola obiwuliriza, tubenga tusobola okuyimirizaawo laadiyo eno ebenga ejja kusomesa abaana n'abazzukulu. Ne bwe tuba tufunye mu Buganda ekizimbe nga tumaze okuwangula we tuligiteeka, abantu bagiwulirize nti eyo laadiyo y'Abaganda eyataasa Obuganda, eyasomesa Abaganda, ebyo bye baali omulabe yali agaanyi okubasomesa. Tuwaye essaala eri Mukama Katonda wa Buganda. Ayi Mukama Katonda wa Buganda eyatwagala bw'atyo, atwagadde obwenkanidde awo, omukwano gwo gwa kitalo era kitalo okuba nti nakakano okyatwagala. Naye Mukama Katonda kyoreka bulungi nti Katonda n'Obuganda omwoyo gumu, era oli mumalirivu okutembeeta okutujja mu buzibu buno. Tukusaba otwongere amaanyi, otwongere obugumiikiriza okusobola okuwuliriza bannaffe, otwongere okulaba n'okutebuka abalabe abajja okutumalamu n'okutunyunyuuta ensimbi, tubenga tubalaba. Ayi Mukama Katonda ozuukusa Abaganda abeesuliddeyo ogwa Naggamba mu lutalo luno, babenga basobola okutuwagira okulaba nga batweyungako, tusobole okujja nnyaffe Buganda mu nvuba, nga tweraliikirira butwereesimba mu maaso go, ng'otubuuza ensi gye wakwasa bajjajjaffe nga ffe twanjala ngalo. Ayi Mukama Katonda wa Buganda, tukimanyi bulungi oli mwoyo gumu naffe mu kubonaabona kuno, naye nga
totubonyaabonya lwakuba ntotwagala, naye Mukama Katonda bino byonna otuwa bigezo, naye Mukama Katonda oteremu obwangu okusobola okuva mu bigezo bino tulwanirire n'okununula Obuganda. Bweza amiina. Ffe abambowa ba Buganda abeewaddeyo okulwanira Obuganda, tweyala mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka nti w'olisimba evveeve ayi beene wetulise n'amazzi ne tuganywa. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owangaale n'Obuganda bufune obutongole bwabwo. Twebazezza nnyo bannaffe abatuwuliriza olwaleero. Eno ye Reediyo y'Abaganda, ababaka